nkantandikira awo wenyini nvaawo ntuuke ku kiri ekibuuzo kyennyini banaffe Algeria baagambye nti tuyinza kukkiriza kuba babadde balonze speaker Ben Salah akwatemu ekintu emyezi esatu abadde mu system ya Abdi Felika nga mubabbi ku lisiti yaffe naye kwali ate yaba addawo ku change gye tuleese gye tulwaniridde eyo teba change eyo teba change njagala okwebaza bannaffe mu Algeria era bwabeerawo muna Uganda yenaali Algeria banneebalize eyo ye ndowooza y'abasajja mivule yennyini eyo ye mentality yange yennyini tetusobola kukkiriza kaleetemu nga ka by the way kye mbadde nnwanirira wano ebbanga lyonna Abaligeria bakuwulidde Abaligeria ne bampulira tetuyinza n'omulundi n'ogumu okukkiriza abantu abadde bakola ne mwami Museveni abaamuleeta ne bamuteekako olukomera ne batulemesa okumunyeenya ne batuziyiza okumusindiikiriza olwa fence solid defense olukomera olw'amaanyi lwe baamuteekako kati bavudde batugamba nti bo be baagala okuddawo Museveni ng'agenze ekyo Algeria kye yakoze simanyi weyinza okubasanga n'embeebaza beetaaga obugalo beetaaga obugalo otegeera nti omusajja abadde omu ku system etuyisizza obubi etuliisizza akakanja etubbye okitegeera era ne kulinnya lye kuliko obubbi ayina byabba bye tumanyi ate tujjawo tutyoli nga tumaze okwekemba tweganudde twegaganudde tumusindiikiriza tuzeewo n'abadde mu sisitimu otegeera kakati njagala kutegeeza nti nja kusimba Nakakongo era ndimwetegefu okufiira ku mulimu nga Baludu omusajja eyakulembera ekibiina kigende kisayininge nti Museveni tawummula ayagala Museveni aveeko ate yaddeko tereza kamera bino nze mbisobola byogera mu Uganda abala bonna bonna bali ku byabo beenonyeza byabo Museveni yalina okuwummula mu myaka egi ena gye yatusaba ng'avudde mu nsiko bwe tumala okutereeza emyaka gino ena tugenda kukola ki tugenda obuyinza kubuddiza bana bya bufuzi baba maji bade mu balakisi exactly eyakulembera ekibiina ekya NRA ne bagenda ne bateekako omukono tumwongere ekiseera n'atuleetera olumbulege lw'omusajja myaka 35 atukalakata Museveni twalina kumusindiikiriza wali ku myaka ena eyamuleetera okunywera luli ekyonamuna kufuna maanyi yali akyali nga n'abajasita n'abakutendeka talina ng'akyali yegege nga mwangu nnyo okumuyugumya ne tusindika eri SFC nga teziriiwo simanyi flying squad simanyi biki PGB nga tewali okutegeera omusajja n'agenda amuteekako olukomera ye kennyini yakulembera contingent eyateekako omukono n'agamba nti Museveni talina gy'alaga akyalina bingi by'alina okumaliriza n'atukakaatikako Museveni kakati bwe tugamba nti Museveni agende olwo ng'ate tuzzaawo ono nga tuzzaawo ono so bannayuganda abamu beebafu so mu bufunze aba Algeria tebali kukola kitu kyekyo baga nti Ben Salah gwe badde speaker of parliament ya Abdi Felika agati gweyagala omuddire mu bigere tetujja kubikkiriza tosobola bo bagamba nti bagala radical change nkugambye ekyo kye bayita eye fundamental change yennyini temuyinza kwogera ku change wano mu Uganda ng'ate babadde mu system abagigundiza neegundiira ne baginyweza actually abamu kubo baali ba political commissar nga be batukunga tuyingire mu movement ne bamala okutuyingizaayo ne tugwerayo kati batandisa okukwata emikira ate batusikayo
Ateba tu sikayo, teba tu kwasa chagulanyi. Bula tu sikayo, teba tu kwasa nobati mao. Batu sikayo, ateba tuendize. Simo tigile chingamba. Nkufuna. Hei, go, ulinomu kisolina Professor Mulamba. Nti abatu kuunga, nebatu jamu UPC. Nebatu jamu CP. DP. Nebatu jamu DP. Nebatu ingize wa Museveni. Okegera? Kati ateba batu sikwate michira, batu sika ama koti, mufurume, ate ndatuda wabu. Tuwa ingile wa Museveni nga mulichimune Museveni. Tetumanya agenda ya mwe yoku tufira kwa mwaji kora mwena. Bia mwa teka teka musiko tetubimanyi, tulaba kutule merako, mwagala kutufira kwa mufizi. Ate ngatuwe wa Museveni nga tude wa mugisha mtu. Ngatuwe wa Museveni nga tude wa mamba, mambabazi, ewe wajita chenji. Baba zibeba tuingiza mu system yo musajja atukaliza kakanja. Bamugisha mtu batuingiza mu system yo musajja atukaliza kakanja. Dr. Chiza besigibe batuingiza mu system yo musajja atukaliza kakanja. Tuvayo tuteo musajja atukaliza kakanja ne tuingira ate mu besigi. Ne tuingira ate mu mugisha mtu. Ne tuingira ate mu babazi. Tuli baroge erani aroga baganda. Tili mukaramujja wagira basajja bana. Baganda futi bawagira. Abaganda tuli kechi zibu chinene. Katunda tuwa mungu wa Algerianizi. Okay, kali, tuyanziza. Algeria tujimaze. Yogani tuwejua.